Video eno njagale gende eriba pasta bonna mu gwanga. Mwe mu promote nzo bubbi bonna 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 busibuka mu mwe n'obuli bw'enguzi n'obwenkwe bonna. Mulemeddwa okubiriza abantu okukola, mukubiriza abantu osaba. Omuntu n'amala obudde mu night prayer, n'avaayo n'adda mu lunch hour, n'adda ne muki. Omuntu oyagala akole ddi. Bagundi mwe, gabalemye okugamba abantu okukola. Mugamba bantu basabe mwakyusa enjogera y'ataakole taalyenga ne mugifuula ataasabe taalyenga kati y'emmoto eriwo gwe bw'ofuna obuzibu endiga bw'efuna obuzibu musabira nsabire oyagala zimba nnyumba tusabe mukama akuzimbire oyagala gula mmotoka tusabe mukama akukole ki akugulire mmotoka ate mmwe tulaba tuzze tulabanga we mufuna obuzibu nti mwagala gula mmotoka mutuukirira direct endiga ne muzigamba musonde omusumba avuge motoke ya kabi oluusi n'ovuga Range Rover oluusi n'ovuga limozini oba V8 lwaki temugamba endiga bakole bukozi bagule ebyo lwaki mubagamba basabe nga nammwe mukola bukozi ne mugula bye muyina mwe musaba busabi endiga ne zisonda kyokka mmwe endiga bwebezze n'ekizibu nti eyagala zimba nnyumba tosobola kukwata miliyoni 5 n'ozigiwa egende zimba ennyumba wabula ogikwasisa mukama mukama ajja kuyamba mu linnya erya Yesu. Yesu oyo akola ku saidi emu ng'eyiyo takola. Wannabaki njagala tukole kaweefube eri abasumba mwenna. Ngenda vuga emmotoka nkyalire church ku church. Bugingo nninda, Kayanja nninda, Senyonga nninda nzija ne Deo n'abalala bangi. Njagala tukuŋŋaanire wamu mukyuse ensoma ya Bayibuli. Ngenda bayigiriza ensoma ya Bayibuli empya. Nkakasa mujja kunzira emabega. Tusinkane ku video eddako.